bameka bantu ebyenda biri bwevu babikalirira bakalirira bikalirire bakalirira bikalirire bakalirira buli kiseera balina okukalirira bantu boogerera ku baatule bakyajinga nkyajinge baatule mwaka guyiseewo allah tumwebaza ffe baani bannange baliwo betwasiibanga nabo ramadaan batuva emabega baliwo betwasiibye nabo ramadaan ewedde bameka bali luddawa olina kyanjawulo kikubo allah agamba nti kamtaraku min jannaati wa uyun bameka bye balese min jannaati mumalimiro wa uyuni nensula ezikulukuta sente ku akawunti kweziri bafadda bali mukayanira nkayanire ebitumenya mu nsi byonna bagenda kayanira bikayanire bwe mugende mu famire enene abantu abafudde nga balina sente olumala okubateeka mu kabulisa abo bapa abaana nga batandika okukaayana bintu byabagagga ebisinga byonna biwedde biri mu mabanka biwedde biri mu mawulire famire neziweebuuka nezigwamu ekitiibwa kolerera duniya akeera ne mujerabira kikujjako kyokutuula wanso gamba nti alhamdulillah bameka gwani agenda okusiiba ramadaan eno mungu gyasembeza kubanga etuuse teri juma ndala wabula olwaleero tugamba nti mukama katonda tumwebaza kyova olaba nti nabbi omu yatuula wansi n'asaba edduwa yali nnungi nnyo gye njagala olwaleero mutwale nga tugenda okuyingira omwezi omutukuvu gwa ramadaan omwezi ogw'ettendo omwezi ogw'ekitiibwa omwezi ogw'okugaba omwezi ogw'ekisa omwezi ogusiiwuusa abagagga n'omusanga ng'ali wansi awo asiiwuusa afuluuta yenna ng'oyinza okulooza talina yadde ekikumi naye limani ttaka ng'ali ku allah subhanahu wataala nabbi omu yatuula wansi nagamba nti rabbi mukama katonda awzini allah asaba onjigirize make me learn allahu akbar oyali nabbi wa allah mulamba yaga nti rabbi awzini an ashkura allah nkusabye nnyo naye nsaba onjigirizeyo allah butya bwe nyinza okwebaza abange mwebaza ku allah amasimu getukube wa allah gasabanga mangi nga mangi ffe tuyita mu maduuka gammwe oli olukulaba ngaoyitaayita seeka wuuyo salaamu alaikum seeka mpakuddwa biri bubi buli muntu yenna ayagala asaba busabi abantu basituka baada sala kusaba lwakuba nti ate ab'ennaku zino temukyasaba nze mwasobera olunaku olw'ejjuma nabbi muhammad saai salama yagamba nti fihi saatun ijaba mulimu essaawa eyanukulirwamu edduwaazo okuba nti allah akumalira ebizibu byo abamanyi bwe beegatta ne bagamba gyesaawa eno ebeerawo ngaejjuma ewedde sala nga ewedde naye munnanga ekyewunyisa omulembe guno akiriza maani mu allah atusaasire abantu essala oluggwa misinde n'olyoka olaba omulyango kati ogenda gulaba olwaleero awo nga twakatoola salaamu ogenda kubalaba nga bakutta akazikiza mulagawa tolina bizibu